kwa lubeerera. For the Lord is good, His mercy is everlasting. Naimbanga kukwagala kwono butukirivu bwo, naimbiranga gwe Ai Mukama, negenderezanga mu bulamu bwange nenkole by'obutuukirivu. naye olijjadde gye ndi. Nabeeranga mu nnyumba yange nga siriiko kyakunenyezebwa, sijjanga kuba mukuusa ekibiina kyewaliranga ddala. For the Lord is good, His mercy is everlasting, And His truth endureth to all generations. I will sing of mercy and judgment. unto Thee, O Lord, will I sing. I will behave myself wisely in a perfect way. Oh, when wilt Thou Come unto me, I will walk within my house with a perfect heart. I will set no wicked thing before mine eyes. I hate the work of them that turn aside. it shall not cleave to me. A froward heart shall depart from me. I will not know a wicked person. Muwereze Mukama idobozi eryesanyu ensizona. Muwereze Mukama n'essanyu, Muje mu maaso ge n'ennyimba ez'essanyu. mumanyenga Mukama ye Katonda. Eyatutonda, Tuli beebe, tuli bantu beera. endiga ez'omu ddundiro lye. Muyingire mu miryango gye nga mwebaza. Temugeze n'okutendereza. Mumwebaze, Mutendereze erinnya lye. kubanga Mukama mulungi, n'okwagala kwe kwa lubeerera, n'obwesigwa bwe bwa mirembe gyonna. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord, He is God. It is He that hath made us. And not we ourselves, We are His people. and the sheep of His pasture, Enter into His gates with thanksgiving. and into His courts with praise, Be thankful unto Him, and bless His name. for the Lord is good, His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Oyo, oyo, oya yoloma mulira wawe mukyama. Namuzikiririzanga ddala, Amaaso agamalala n'omutima ogw'amalala. sijja kubigumiikirizanga, Abeesigwa abali mu nsi yaffe, n'abasanyukiranga. balyoke babeerenga nange. Akola eby'obutuukirivu yanampereza. Oya yoloma mulira wawe mukyama. Namuzikiririzanga ddala, Amaaso agamalala n'omutima ogw'amalala. sijja kubigumiikirizanga. Abeesigwa abali mu nsi yaffe, N'abasanyukiranga, balyoke babeerenga nange. akola eby'obutuukirivu yanampereza. Whoso privily slandereth his neighbor, Him will I cut off, him that hath an high look and a proud heart, will not I suffer, mine eye shall be upon the faithful of the land. that they may dwell with me. He that walketh in a perfect way, He shall serve me. whoso privily slandereth his neighbor, Him will I cut him off, that hath an high look and a proud heart, will not I suffer, mine eye shall be upon the faithful of the land. that they may dwell with me. He that walketh in a perfect way, He shall Muwereze Mukama eddoboozi ery'essanyu ensizona. Muwereze Mukama n'essanyu, Muje mu maaso ge n'ennyimba ez'essanyu. mumanyenga Mukama ye Katonda. Eyatutonda, Tuli beebe, tuli bantu beera. endiga ez'omu ddundiro ye. Muyingire mu miryango gye nga mwebaza, ne mugeze n'okutendereza. Mumwebaze, mutendereze erinnya lye. Kubanga Mukama mulungi, n'okwagala kwe kwa lubeerera, n'obwesigwa bwe bwa mirembe gyonna. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord, He is God, It is He that has made us, and not we ourselves. we are His people. And the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving,
His name. For the Lord is good, His mercy is everlasting. He that telleth lies shall not tarry in my sight. He that worketh deceit shall not dwell within my house. He that telleth lies, Shall not tarry in my I sight. will utterly destroy, All the wicked of the land, that I may cut off all wicked doers from the city of the Lord. I will utterly destroy all the wicked of the land. That I may cut off all wicked doers from the city of the Lord. Muwereze Mukama edobozi eryesanyu mwensi zonna. Muwereze Mukama n'essanyu, Muje mu maaso ge n'ennyimba ez'essanyu. mumanyenga Mukama ye Katonda. Ye yatutonda, Tuli bebe, tuli bantu beera. endige z'omudundiro le. Muyingire mu miryango gye nga mwebaza. Ne mumpyaze n'okutendereza. Mwebaze. Mutendereze erinnya lye. Kubanga Mukama mulungi, N'okwagala kwe kwa lubeerera. n'obwesigwa bwe bwa